Oli ku Ugandan Lifestyle, amanya zisigawa Murichid. Mubale kulaba kosa n'okugoberera embozi zonna. Akati nno omwami Shafik Kaima. Shafik Kaima ono akola ku Spark TV. Yes, ku Spark TV akolako ne Kasuku akosa n'omukyala omulala Ruth. Bakolaka ku macha programu yabwe. Naye mwami oyo takomya kukola twezimbe wabula atuuka ne mbivuru n'asobola okubanga azimba abaliyo. Omwami ono aina akantu katera okukola naddala ng'atuuse mbivuru ebyenjawulo era kana akantu mwatu kacyamusa abantu abasinga obungi kosa n'abakyala ne batandika okuba obufaananyi ne bagamba omusajja ono eyakula akanyama, omusajja ono mutuufu eyagejja na si muwanvu, yes si muwanvu naye ayina akanyama asiba mu jimu ekyamazima afaananira ddala bulungi. Nonno taata Fumu ono nga owulira erinnya akigambibwa okuba nti ayina abakyala basatu naye simanyi oba omusajja ono ababeezaawo atya. Naye nga abambi mujjukira Pastor Frederick Mondo yavayo n'amujerega n'agamba gwe ssebo mumusiba mu jimu muyina n'obunyama naye temuyina bakyala kyebaagala era otawo lwali lw'amaanyi nnyo mujjukirira ddala bulungi ne batandika omujerega kino na kino na kino nti mu butuufu tekigasa kubeera na musajja ng'ayina six pack naye nga mutwe ayinamu kale nebe nebibeerawo kale kansooke nkutereyo akatambi kaneeno ng'olaba omwami ono ki kye yeekola ku kivulu awo ku jjojina.
ozo mulabye amanyi gamuyitaba amanyi ayinabi manji nyo neba nabawala kwe gamba banji abamwe pikira bagamba shafiki wafe shafiki wafe shafiki wafe nate naye kintu kimuke nebuza mbutufu osanga mbivulunga bino mulimu abakyala ababera abakulukulu nga bakuze mu myaka kati awenjo kwebuliza bakyala mmwe muba mukyanoonya ki mu bivulu n'olwebiro ddala ng'omukazi musanyufu era ng'anyeenya kugaliba enjole naye nga mwattu ku mpewo takyaliko nga yatamidde dda ekivulu ekyo kubaddeko abakyala bangi nnyo nga bo balaga baavudde dda ku mpewo naye nga beeriira kuzaabwe nonno ebiseera ebisinga omuntu buli wafuna ssente anoonya waziteeka bw'anoonya waziteeka buli omu abaako nekimusanyusa wali waziteeka mu bwenzi ne wabeerawo n'oyo ye n'agamba nze kanziteeke mu ngatto ne mu byokwambala byonna byonna omulala n'agamba nze kandabirire abafamire yange ate abamu ne bagamba kanneekya kalire kati nonno n'abo abakyala nga bwe mubalaba omu vidiyo bagambye ffe ebyankya byankya twasimattuka COVID katunyeenye kugaliba enjole era babadde basanyufu nnyo mu kivulu ekyo nga badigidda nga beesanyukira mwattu ataani agaana kale 0 7 0 9 6 8 5 2 bulwadde bwa ulcers n'okusala omubiri kosa naawe omusajja atawanyizibwa amaanyi ag'omubisenge nze sigamulije Thank you.